wali tubaagala kubeera wakaawo. Kyo nakigezaako okukyogerako naye engeri gye ndi nti omukyala wamugambanga otya nti abo sibaagala bagende. Namugambako n'agaana nange nembireka. N'obireka. Tukyagenda maaso pulogulaamu yaffe Taasa Amakaago, baako ne ky'otutaasa era ky'otaasa amaka ga Ssemugenyi wamu ate n'omukyala Nakibuuka. Omwami yagambye nti yazuukanga n'asanga obwambe. Katulinde omukyala abitubuulire. Ogamba otya? Bukedde TV 1 Taasa Amakaago ye page yaffe, baako ky'oteekako Facebook page yaffe. Oba sekyo tulumbe ku mutimbagano gwaffe ogwe tuweerezaako obaka, wandiika ekigambo Taasa leka akabanga. Wandiika weereza ku 8338 owange sooka otuule wano. Omwami ekimugoba awaka yanoonya akaliiro ke nga tekaliiyo, yasangayo kambe omulundi ogusooka. Kano akaliiro k'ogamba kwasanga ng'emitwetwe akaliiriro ako kalagala ako k'emmere muteyakasangayo ogusooka, n'asangayo akambe ogusooka ogwokubiri ogwokusatu, n'agamba ntayo omukazi alaika ayagala kubaako kyankola n'ekirala. Njagalo byonkookedde bimala ne byonswazizza bimala. Akambe nakakwata ddine nkateeka mu buliri mutusula. Banawe obwambe bwe buli. Bw'abanga ayagala tulinnye waggulu eri mu siringi bw'abawanga tebuliyo. Era ndowooza ggwe wabuteekayo. Kubanza akambe akange nkalina. Yagaa nti wabuteekanga mitwetwe. Mugenda okwebaka. Nti agenda okubikula ate esanga. Nabagambye. Afuba nnyo okulaba nti ateekawo ekintu ekiyinza okubeera nti kisawundinga. Ngakambe lwaki nakateekanga emitwetwe? Emirundi esatu naga ntayika yeetegula wakawo n'ekirala. Wali ombuuzizzaako nti kano akambe otaddeyo kaaki? Ssemugenyi ddamu. Kiwemba sikubuuzizza nze nzennyini nze nnina okusooka okwekuuma obulamu bwange. Wali okimbuuzizzaako nti kano akambe otaddeyo kaaki eno emitwetwe? N'ekirala agamba nsonga ziri bbiri, mbu waliwo ababeeranga mu ddiiro nga wano tebaggalawo, nga gezaako okugamba bagende bave ewuwe, mbu azuuka asanga waggule, mbu ye ne yagenda. Kusaawe mmeka? Mbu baabeeranga mu ddiiro nga mwe basula. Sibwongambye? Baabeeranga mu ddiiro mwe basula. Baani? Oyo omuvubuka Mutebi, naawe omuvubuka era omulala, aliwo era naawe omuwala omulala, amannya sikyagajjukira. Nga toyagala babeere wamu? Nga bajjawa. Ate nze mmanyi gye babajjanga. Anti era kino neva nneekengera ne ngamba wano. Si kulwanga obulago bwange buvaako nga sitegedde. Engamba omuntu gwe osooka okwekuuma. Ate omukyala wamutegeezaako nti ogenze togenda kudda kubanga luwa genda nga nodda nodda. Okusooka we nagenda nava wano nange nnali sigenze nti sigenze kutadda. Naye olw'okubanga omugagga yali ayagala omulimu gwe gwa maama. N'ogenda? Ne ngenda nga siina bwe nzira waka kuba yatusanga ku mulimu gye twali tukolera. N'atuteekamu ekintu ekyo nti njagala mugende munsimire omusingi muveeyo muzimbe n'okuzimba. Kati omusajja yali pasita n'atutwala eyo e Rwanda kusima musingi na kuzimba, yali ayagala kuzimba kyaki. Kati awo we natandika obutadda waka zekeseera we nabuyira naye nga wali naddanga waka, siwaliwo we saasulako waka. Nsaasulwa tewaliwo olunaku lwe saasulwa waka. Bwe bitu bibiri mwali mulwanyeko n'omwanya twekuba mirundi emeka? Giri emirundi giri ebiri. Mwe kuba fuluwera ogusembayo gwali fulu kubanga nande wabundabu lwa mezi oyo wasi nisonga yate nga bwe nkugambye twatandikira kabalagala okuba nayo nsangayo mulamu wange jigu yangama ati mulamu wange ye yali luyombo kati mugenzi mpulira kati nze nga siyinza kumulaba ne Ssemubuuza ati naye nga muntu w'abantu era bwe nti mukyala wasuza otya bwafuka miranga mumuddamu kyamuyisanga bubi oba yewe otuwali tumufukamirira ng'alaba ekitiibwa okitwalako ekyo kikomezza kati kubeeragana amagifu tegakyadda wansi lwaki ati ate takyasoboka takyali mwami we taata wakyasoboka taata w'abaana asigala taata waabwe naye nga sikyadda wansi. N'oli mulamu osinga abaddeyo naye bali tugenda kuddamu alyo oluyombo lwasa sirina buzibu naye luyombo gwe atuuka okubeera nti twali tubeera wamu naye kati nga tayagala kukulaba nti oyogedde na muntu yonna luyombo n'amunjagaza okumala emyaka okutuusa lwe twava e Kabalagala. Bwe tuva e Kabalagala tudde e Kabowa, bwe tudde e Kabowa tusangayo Ssemaweri. Ssemaweri ne mwagala nga ennyumba yali bwezi nga tusula eri mu situuti ne dayiningi
kati bonga basula ebimu sajje sigadde nga balingira mmanji alina famire ye alina omukyali semawere yiyanku myaka enti gwe siyimirirangako naye kuŋŋamba kigambo nti oba kino oba kino naye okujjako era nga abantu abalayamu ne musinkana nombuuza wasuza otya tatajjayo aga nti kati olina mutebi Family friend. Niye buzibu ki ye bwasanze kuba abaana bano niwe balwala niwe babeera bagenda kusomera niwe kiba kiki kazibe enviiri kabe niigiina simanyi mwaka gwe yakoma bawa kintu kyonna anti yagamba takola tumusaba nga kintu kyonna anti yagamba takola ati buzibu buli ludda anti wuliriza agamba takola nti yasuubira singano waba atundiddwa ne mugula awantu awanene asobola okutandika okulima asobola okutandika okulunda naye n'afuna ekikumi nga ye bwali talina kyakola talina wadde ekikumi era ganti omuntu byayina bye bimununula kuze ne mugamba oba omukyala wa mugamba bubi tugende w'omukyala tuyinde ekyebuuzo kyekyoyo kizisikirizibwa wana kyakukenga kuba ekiseera kino abaana bange bato ebintu nga bwe byefaana bye buli kimu mukiraba we ntewali sente ze bagenda muwamu tuzigabane mu bantu babiri ŋŋende n'abaana bange mbategekere ebipya tukali ng'obulamu bwabwe nkyabutambuza kati ye ng'abadde agamba si byakwawukana mubeere omwami n'omukyala n'abaana bange kyasoboka byayagala mbeere wamu maama nabatuliludda gyemunaagula gyemunasobola okuyia lwaki otulaninga kusooka kutukola lwaki tasoose n'agula anti talina sente takyako kati akita kubanga fe tetulinamu wa buzibu bwonna era nawano yasalawo ngeri gyagenze alaba ewagenda okumuwa emirembe Ssemugenyi ojjukira bulungi bwe namala okubeera nti nekintu ekyo omaze kizuula nti nakijjawo ojjukira ebigambo bye waŋŋamba yagamba atabitwaliwe yajimirira mu lukuubo waliwo nze mu nyumba muno nga nze newasa tuuka omwazi ngeera kimpaliriza okulaba nga noonya omuntu yonna gwe mbeera naye mu nju gwateetaagawo yadde yadde yangulira ku bujambiya nangulira endoddolima y'omuggo okulina enkoba obiina mu nyumba omuggo mweguru nga gwali gukubyeko oba yateekanga okutiisa butiisa bya jasiti okulya jasiti abantu baagudda omukyala wamugulira endoddo nze sigulanga ku muggo nti nno soke tawo aga nti taletanga ndoddoletere kugusa mukazi wali oleze gwati omusajja omuganda yenna omusajja omuganda omala kulaba nga wazeewo obutabanga abeera n'embukuliye abeera n'omuggo nejambiya n'effumu byonna birina okubeeramu kati gomuoleta oleta endoddo lyeyo wamwagiri omukyanga nti eno bya bukuumi yakwekumisa oba wasimba busimbi weno ga buno ndaba ngolonemusenge kikyo n'ekisumuluzo yaba nakyo tayinza ga nti omwana wange yanaabuya naye nga tagenda mulekerawo kagaati yadde ak' ekikumi leka naawe okwogera bikuswaza tebisobola kunswaza kuba byaliwo ne bwe tuyita jjajja ne bwe tuyita anti juli ne bwe tuyita maama muto tewali ataakulaba